Rebest yayamba omwana mu kwogera, mu nkula, mu nneeyisa, enkolagana. Aba ayiga okusharinga n'ebintu ne banne, ekirala ne mu njogera. Mu kuzannya wano, abaana bafulabanga emibiri gyabwe giguma. Kuba tebazannya nti nga batudde butuuzi, betubuuka, betuzimba, betukola tutya. Omwana bw'aba asoma ng'azannya, kizibu nnyo okwerabira ky'aba asomye era bwe baba bazzeeyo ewaabwe. Enneeyisa yaabwe tebayeemu nga bali eri, nga batalina eyo chansi ya pre-best.